Polisi ye jinja ekutte abantu mukaaga abateeberezebwa nti baliko kye bamanyi ku kutemulwa kwa Prosi Nyanga abadde omusituzi w'Obuzito eyafumitibwa ekisooka olunaku olw'omukaaga oluyise n'afa. Ayogerera polisi mu kitundu ekyakiira mu BGMC ategeezezza nti bakyayiga abantu abalala abateeberezebwa okwenyigira mu ttemu lino abakyalira ku nsiko mu kiseera kino. Twakakwata ku basuspects mukaga ku kabondo ketuteebereza nti kenyigira mu kutta omukyala eyali omusituzi wa Buzito Prosi Irene Nyanga. Omukyala ono yali ava ku mulimu gwe kudduuka dduka lye ngadda waka yali asula Budumbuli West Obugembe Jinja City. Akabondo kano ne kamukuba kamufumita ebiso omukyala pako yafiira mu ddwaliro. Kambibwa nti omukyala ono ng'akyali mulamu yabbibwako essimu n'ebintu ebirala n'akubibwa. Omukyala n'aloopa omusango, tukola okunoonyeza kwaffe gulungi nnyo ddala ne tutwala basuspects mu kkooti ogw'abasinga ne babasibira ku prison e Bugembe. Oluvannyuma nga bamaliriza okusavinga ne bavaayo naye wakati awo nga beewerera omukyala ono. Prosi Nyanga ono abadde nnakinku mu kusitula Obuzito era ng'olunaku lw'eggulo lwe yaziikiddwa mu bitundu ebyeruuka mu Busoga wakati mu miranga n'okwaziirana. Emaali y'abasuubuzi e Masaka ebalirirwamu obukadde n'obukadde bw'ensimbi etokomokedde mu mazzi aganjaalidde mu maduuka ne sitowa zaabwe oluvannyuma lwa namutikwa w'enkuba okufuda embanga gwebagoba mu ggulu. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Abasubuzi bomu ya kedi eriku ekerezia yomu nyendo mchibuga Masaka. Buwa uliria binonga bali mumaziga. Uli maria abwe tokomose. Uluvanyu marana mtikuwa wenkuba. Afude mbie. Ngobuzi bubona babu tade kuba China. Abakola olugudu uluva mnyendo kude kitovu. Ngabaga ambie. Nti mkukola omukutu ugwa mazi kurugudu luno. Bazi bikida mazi wega ino kuhita. Ngatibaga na gaite mkutu ugwa abwe guchari omupia ilago bali mkuzimba. Olwo mukweno nyeze kubo amazigo agabadde amanje nnyo gagukide maduka g'abasubuzi ne musitowa zaabwe gye batereke mali yonna ne tokomukira mu mazzi. Kali amazzi ogeno nza gyegalaga ne gayingira mu ki musitowa za fezirimu ebintu tufiriziddwa ebintu bya sente mpitirivu mucyere sukali sipeya bulangiti amasuka fiziddwa amasuka emifaliso kimuchigenze mu amazi toyina muntu goyinza biguza kubabyo nabifu binono rugude matuga meya w'ekibuga Masaka omukyala Florence na Mayanja ayitiddewo contract omuchina agende mu ofisi ye mu bwangu okusala amagezi ku kizibu kino n'agamba nti nebujja abachina bano gye basimettaka nayo abatuuze bali mu kukaaba. Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City. Kulire ebyenjigiriza mu district ye wakiso Frederick Kyenji Kinobe mwenyamivu olw'abayizi abakyali abatono mu masomero mu lusoma olw'okusatu olwagguddewo olunaku lw'eggulo n'asaba abakulira amasomero bakkiriza abaana baddeyo ku masomero abazadde basasule mpola mpola. Omusasi waffe Ssaalongo Kawuma Masembe abaddeyo. Akulire ebyenjigiriza mu district ye wakiso Frederick Kyenji Kinobe bw'abadde ayogera ne bannamawulire ategeezezza nti mu butuufu abaana buno obudde balina okuddayo ku masomero nti ate tebeerabira taamu eno ya bibuuzo. Njagala kusooka ddala okwebaza abazadde abo bonna bonna abakoze kyonna ekisoboka okulaba ng'abaana badda ku masomero olwaleero bonna bandibadde baweddeyo nga bali ku masomero. Omwezi sigaza gwokka ogujja ogw'ekkumi ogw'ekkumi n'ogumu gwonna gwa bibuuzo. Kale nno abazadde mbeegayirira mufube okulaba ng'abaana badda ku masomero n'abasomesa beeteeseteese balinda baana kubasomesa. Kale nno mufube ngabe kisoboka twala abaana bano ku masomero. Kinji Kinobe era yongedde n'ategeeza abazadde nti akimanyi bulungi nti buli omu kati akaaba ku nsonga ya fizi naye abasabye nti batwala abaana n'akasente konna ke balinawo bateese. Ba directors weewaawo embeera y'ebyenfuna mbi naye mbadde mbasaba asobodde okubalayo ensimbi zonna omuzadde ekyo tukyebaliza Katonda. Atasobodde mumukkirize bw'abasasuddeko ekitundu omwana atandike ate naye mweri abazadde embeera nga mugiraba emmere nga bwefaanana mafuta nga begafaanana buli kimu nga bwekifaanana wandifubye okutwala omwana ku ssomero ng'omutwaliddeko akasente emiwendo gitabuse mafuta galinnya tulowooza nti ne menu
na yetu nuruema. Kwa chabasa kwa masembe, wano ya wachiso. Obwakabaka bwa Buganda bwa kuongera okutumbula ebyobulambuzi nga buyita mu mpaka eza nalungi ow'ebyobulambuzi mu Buganda ne Uganda era busabye bannalungi abayiseemu sabiiti ewedde beeteeketeeke bulungi okuwangula empaka eza Uganda yonna. Sabiiti ewedde ekitongole ekivunaanyizibwa ku byobulambuzi mu Buganda ekya Buganda Heritage and Tourism Board kyalangiridde omuzirango munnakyaddondwa Sidini Nabuli Akavuma ow'emyaka 20 nga nalungi w'ebyobulambuzi mu Buganda wa 2022 bwabadde nga asinkanye nalungi w'ebyobulambuzi mu Buganda ne banne abamuddiridde mu Bulange Mmengo minisito w'ebyobulambuzi obuwangwa ennono n'ebyokwerinda oweekitiibwa Daudi Kyewalabye Male abasabye beeteeketeeke bulungi okuwangula empaka eziddako eza Uganda yonna nga bongera okuwagala obwongo bwabwe mu bintu ebitali bimu. Wakati mufuuse taala eno okumulisa abantu wonna abantu bajja kuba nga babayigirako n'olwekyo tuli wasanyufu mungu wa kabaka wa Buganda ntimuwasu ulo kutuwa kubuwa nguzo ulochunga mungu endakati Abattemu mpaka eza Uganda tubagaliza obuwanguzi tuagala mweteketeke bulungi wakati atolo luli kasamwe na kutindira kwa Uganda alina ibuzwa bila kutindira kwa Uganda ekituwa subiro genda mchikiro kwa kabaka wa Buganda kwa mgenda kufuganya n'ebitundu ebirala mubira byenti ebyanalungi sikya kwambala kokani weteekawo obwongo ino kubanga bwesera. Kabwejungira w'ekitongole ekya Buganda Heritage and Tourism Board Victoria Kayaga Kigundu asabye abantu ba Buganda bawagire nalungi owa Buganda wamu ne banne ku mutendera oguddako. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa hockey ekya Uganda Hockey Association kisse omukago ne kampuni eya Uganda Bat Limited ogugendereddwamu okukuuma n'okuzzaawo obutonde bw'ensi obutaaguddwataaguddwa ennyo ensangi zino. Omukago guno Uganda Bat egutaddemu ensimbi obukadde bw'eza Uganda 15 nga Uganda Hockey Association mwegenda okuyita okusimba emiti akakadde kalamba kuyiika eziwerera ddala 5 ez'amabira g'ekyaggwe. Abakulembeze b'omuzannyo gwa hoki bakakasiza nti mu nteekateeka eno bagenda kusimbanga emiti mu kibira kino era buli goole enaateebwanga mu liigi eyaba binywere y'omuzannyo guno ejja kubalirwanga mu omuti. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bat nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Lansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu 0709693337. Bannansi ba Bungereza olwaleero balindiridde Queen waabwe Alexandra Mary Elizabeth II okukakasanga ennono yaabwe bweri nti alonze omukyala Elizabeth Mary Liz Truss okudda mu bigere bya Boris Johnson DFF Alexander nga ssaabaminisita wa Bungereza. Liz Truss yawangudde olwokaano lw'ekibiina ekiri mu buyinza ekya Conservative Party okusikira Johnson ku bwassaabaminisita nga yameguzza eri muyindi mu Ngereza Rishi Sunak nga yamuwangulidde ku bululu ebitundu 5-10%. Olwaleero Queen Elizabeth II bw'amaliriza okulangirira nti alonze Truss ku bwassaabaminisita omukyala ono agenda kulangirira olukiiko olw'abaminisita lw'agenda okukola nalwo emirimu era ng'ono ye mukyala owookusatu mu byafaayo okuli obwassaabaminisita obwa Bungereza. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gaagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Morocco y'ensi esinga endala zonna mu Afirika okulima jjambula mu bungi nga buli mwaka evaamu ttani za jjambula 17.9. Algeria yakubiri ne ttani za jjambula 11.1. South Africa yakusatu ne ttani za jjambula 17.5. Songa Libya yakuna ne ttani za jjambula 5.12. Tunisia yakutaano ne ttani za jjambula 16.6. Misiri ya 6. Tanzania ya 7 ate Madagascar ya 8 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tudingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu Kyabasa.